Ebugu mwelibawo mpaka zanere special pool tournament ezako mkua umbiri kumina muinda. Yakuda mkubawo mpaka ezako marizo ezirimu okuwa kanila motoka. Zinabongo kumina rumu mwezi ogwa kumi n'ogumu mwaka guno. Mkizimbe chinene cha MTN doors are ne Lugogo. Kino kiddiridde okutongoza mpaka zino ogwa mundi ogwa kumi n'ogumu. Okubadde Bugoloobi nga kulembeddwa president w'ekibiina ekifuga muzannyo gwa Paul mu ggwanga Bob Frobish. Abadde n'omukungu wa Nile Special Douglas Kalema ssaako wa NCS Ivan Niwamanya. Frobish mpaka zogeddeko bw'ati. Event eno esuubirwa okubeeramu abazannyi abawera omutwalo mulamba nga bagenda kuzannyira mu BTVD mu bakyala ne mu baami. Event eno egenda kubeera mu districts 5-2 okwetooloola eggwanga era nga awamu tujja kuba nga tutwala abazannyi 12-8. Kampuni ya Nile Breweries evujjiridde mpaka zino n'obukadde bwa Uganda 3-4 era Douglas Kalema atangazizza ku nsimbi zino. Mwaka tu expecting ebintu bingi kamu laba cash price yeyongedde, so mulimu preparations nzingi ezigendamu. Tugenda covering a 52 districts mu Uganda, so even the coverage is more. So buli kimu kiri ready basically. Tumaze omwaka nga gumu, sorry, omwezi kuva January nga tuli mu planning a event eno okutuuka wano. So tuli mo prepared ate nga ne financing ready. Abazannyi abasukka mutwalo gumu okwetoola eggwanga lyonna be basuubira okuvuganya mpaka zino. Era Frobish ayogedde abazannyi basukka mutwalo gumu okwetoola eggwanga lyonna be basuubira okuvuganya mpaka zino. Era Frobish ayongedde okutangaza ku mpaka zino. Abazannyi abasooka abana mu bakyala be tuyita ba top seed, n'abazannyi abasooka 8 mu bakyala nabo be tuyita ba top seed bajja kubanga bafuna automatic qualification ne ba defending champions in case nga tebali mu top seed bajja kuba bafuna automatic qualification okuyingira mu final e Lugogo. Event eno egenda kubeera mu districts 5-2 mu bifo 3-2 okwetooloola eggwanga. Bo bannantameggwa b'empaka zino abasembayo nga tezinnayimirira abaddewo mu kutongoza empaka omuli Mansubwanika ne Return Nsiima balaze we bayimiridde n'empaka zino. Zino empaka zibawanga z'abakyala ne si bakyala, zibawanga z'abasajja. Kyoyina genda mu ddwaniro tugenda kulwana oluba lutalo naye nga neetegese bulungi nnyo abawagizi baffe abaagala omuzannyo gwa Paul. Mujje munyumirwe Paul. Paul akomyeyo, twadde twagendako mu COVID loze abadde atataganyizaamuko ne mujje mu Paul mukomeyo tunyumirwe omuzannyo gwa Paul. Mwetegefu nnyo, ndi mwetegefu ddala okuddamu okudefendinga title eyo era nebaliza ddala n'abawagizi bange mwenna. Obutabeeranga bulijjo ku mulundi guno kiraabu za Paul tezigenda kuwangula mmeeza yonna kuzannyirwako wabula zaakuweebwa abamu ku bazannyi abana babeesoze mpaka ezaakamalirizo mu bifo ebina ebisooka. Bo abazannyi bagenda okuvuganya mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo bakuwakanira obukadde bwa Uganda obusukka 3-7. Mpaka zoogeddwako ng'ezitumbudde nnyo omuzannyo guno ogwa Paul ssaako ekyokunywa kya Nile Special. James Manja, Ita TV, Amasukuru.